It is the final channel B in the no or Nakurarero Women's Day. Nakedemuno Buzivo Zivu or Botono Tono Naye Chijakugwa or Nakurarero Women's Day of Uganda Nizajisa Minga went to entertainment world. Vinka Yasazeo Narulaga Kubere Norubuto Wachivaita Baby Bump. Naberanga bifananyi byakuba ne yeterekera sikulwanga abantu ba wakanambu tazaranga kuba yavayo buvina tugamba yazadde so yalina okuteeka ekifananyi ekyo alagenti ku Women's Day naliko olubuto abali wagamba nti obachi obachi mukakasiza nti omwana nze kenyini ya mweza alira ogutali musango baby bump yiyo yajikubisa naye era naye nga munne wini nuwaji ne wini nuwaji olunaku olwajo namubateredde yonga ku birthday yayambala bulungi Unako olwaleero n'agamba bannaye kabalage Women's Day ye bwagitegeera. Women's Day ya Swangs Avenue bagitegeera mukulaga mabeere naye nga ye azawi alabika talina bbeere kuba banne bo bataddeyo ebbeere kyekyekulwanyisa kyabwe kye bataddeyo ku Women's Day oba ekibalaga nti bakyala ku Women's Day naye azawi yetabibaddeemu. Naye that aside bannaffe bano Women is there, I think they deserve to celebrate. Kubanga music industry, bajivugide ebanga. Bajivugide ebanga. Bachala bonna bali mu music industry. Katugambe mu entertainment. Nga wetuze. Ogenda nola banga bachala bakutomuli. Shiba akubide dare miaka. After Good Life. Ndoza the next big artist. Abadeo. Abade Shiba. Ujako Shiba. Vinka Naja. Ujako Vinka. Winnie Nwaji is a big artist. Ujako Winnie Nwaji. Ozako Spice Diana, Ozako Rema, Ozako Mchala Chawo Mulara Owakabi, Ozako Chozeni Beki, Wojamu Entertainment World, Woda ku TV, Zahara Toto, Farida Nakazibwe, Nola Bono Mchala Anatalia Ozi, Nola Bono Mchala Florence Nampija, Nola Bono Nabatanzi, Chikulagira Dalanti Abachala, Entertainment, Bajide Dala, Muba DJ, Waliwo DJ Exile, Owasanyu, Nwabira o DJ Pofia, owa NTV, Spark. Wala bila dalange, mili mwa wasaja jebaku wa atanga. Yabachala mu entertainment, na wabajikute. Wala ba full figure, walikuwa ngambi wanone full figure, sebo yeruanyeko, bako sasira, bako stesha mayanja. Yabachala banji, baze mu celebrity world. Nibabira anga, badominating waka zanyokano, aka entertainment. Ndoza no kusinga koku wasaja, because osobolo kube chivulu no chiteka wali. Nga otaddewo bakyala bokka ng'engoma ya bakyala bokka ate ekivvulu ne kinyumira ddala balina Rose mubalaba wogatira ba Juliana Juliana wogatirako omukyala ono Irene Namubiru baddewo babera bakoze ebintu bingi nnyo mu entertainment world okubeera nga aba Sophie Gombya bakoze ebintu byabwe bambi abakyala mu entertainment lunako olwaleero lwammwe wadata maulira bageti se abadde Vinka ono ne munne wini nuwaji olw'okulaga amabeere internet iyo na nebukirira zanero walabye Vinka yalaze bere nuwaji yalaze bere abamune bavuma olunako olwaleero sijja kuvuma sijja kwogera bigambo bikawa kuba lunako lw'abakyala dembe lyabwe omukyala dembe lye okubeera nga bwayagala ba social media inirozi waliwe nakuze mulina okuwummula ne mutu akwatisa mateeka musobola okubeerawo ne mugamba olunaku olwaleero tetugenda kwatisa mateeka olulika kajje bwereere lunaku lw'abakyala balina olunaku lwabwe lumu waliyo ne Men's Day oba musobola okumbulira oba aliyo Men's Day Men's Day simanyi Women's Day gwe ogitegeera otya Men's Day nze ngitegeera nga omuntu abeera alina kyakoze omukyala nga kichallenginga n'abasajja nabeera nga akompitinga nabo mulabye abakyala bangi ba MD ba MP abakyala basobola okukola ekintu kyonna era olunaku luno lwabwe abamu balutegeera mu kukolerako bakyala mirimu nze ate ntegeera ng'olunaku olw'okwembulesinga n'okwongera empowerment abakyala obalaga nti bano abakyala bemulaba wano bakabi nena omukyala ajja ali eyo mu ghetto ali mu kyalo eyetya osobola okuvaayo n'obanga bano sibanjawulo osobola okuvaayo n'obanga bo kuba nabo bakikoze kitegeeza naawe osobola onako olwayo sina story nyingi nnyo nedda sina story nyingi nnyo nakeddemu n'ebizibu zibu obudde ne bunkwata naye kankulekerako
Runaku wabachala. Happy Women's Day. Bujari kufaino chano nga mchala. Wadu menjagalo kutumila kumantu. Ngaba Aisha Prosi, Proskovia UK. Aziadi Nwaji. Olivia Nakonde. Penny Tijan. Nanyange Olivia. Rena Keys, Rosemary. Mwena awali kufaino chano nga muli bachala. Runaku wabalero. Mbaweleza obaka. The Happy Women's Day, chenyinzo kugamba. Yes, so for kubachi zireti, but any day you watch the video, just know, I wish all the ladies on the final channel success, chenyinzo gamba. Because, wadona kululirumu, na yetu, tuline njogire yafe, jitu gamba, tulimu struggle. So, abachala mulimu struggle, struggle ya abachala, teso vola koma lero, challenges njenji zichari wo, mubachala, nga payment, equal payment, mwala bawa America wali baka yana nga bagala equal payment, nga ula banti, job opportunities, zimu, olia bai sobolo butazifuna. Tino tebazifunyeru akuba tebasobola, nenga tebazifunyeru akuba bachala. Ebintu bingi ku milimu, osoka kumpa chino na nkuwo mulimu, baita mu challenges zawe nazo nyingi, lozo onakuluno, tenafena bali kufaino chano tuchitunuli letu gambe ntino, abachala beba nyafe, beba nyinafe, bebana bafe ii tusubula gamba nti sister wo tomwagala nga wo yagala sister wo wolina okwagala omukyalo omulala yenna ali mu nsi alina kye yeekolera n'oyo atalina kyeyakola nga wo ogamba sister wo oba muganda oba maama wo ayongeremu amaanyi naawe oyo omukubirize naye ayongeremu amaanyi. Happy Women's Day on the final channel to every lady on the channel. Thanks for subscribing. Thanks for keeping me updated mu comment season. Mwenda wabachala wakomentinga nyo. Banae mwebali nyo. Mwebali de dala. It is the final channel being the no. I'm out. Katibiri kukamo vari kambo vyange vya mpola mbikata kata wenku wana kulira kundongori katinji kuba wozina wekule ngoma weku sota sota wozina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambo lazina towa munange nyo ganova ndoga alaba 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 usagala. Chidongo na kubide hit ku hit ikati numbia lali kimo malili wela na chimia wali mutala ku mutala mutala ku mutala mutala ku mutala kakakanye
Kakanya, Oyo mungu ya mua Nandi alina figa Lama waka kankanya Atambula zina Mungu ya mua Nandi alina figa Toba munange nyo Ganova doga lava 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 Usagala Ekambala usagala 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 Asetula, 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 Asetula